nakuwa emikisa nakusumulula nakuta abantu bajja mu kifo kino nga balina endwadde balwadde balina ebizibu ebyenjawulo abamu bakaaba tebalina zadde abala tebalina bakyala abala tebalina baami abala tebalina ssente obwavu baluma n'endwadde endala nyingi naye ng'omukulu ono yalina obibajjako oluvannyuma lw'okumuweereza ebimu ku bye bakola kwe kumusimbira amafumu gano n'okubikka n'okukola emikolo emirala nga bwe tujja okulaba waliwo alina kyabuuza nga tunaba kweyongerayo obwo Katonda ali omu ensi yonna gwekabira gwenoonya era yazaala abaana bano enkugambi nambi kayikuzi ni Katonda ensi gwenoonya ali omu wabula luno lulimi na buwangwa na nnono nti bw'atyo bwe yatuwanga okumunoonya n'okumusinza nga bwe kiri mu nsi endala mu bawalabu mwaniani wa yonna balina ennono yaabwe gye bamusinzaamu naffe bw'atyo bwe yatuteekateeka ebinnya bino bingi biri kino kyokka ndowooza kiri mu fuuti nga nkaaga mu maso aha ekinnya kino amazzi bwe gakka mu kinnya kigenda kale kiziba zigenda nga zikendeera naye kisigalawo amazzi tegasobola kukizibwa amazzi kuba gakka ne gakka wansi buno ndabye mbu buli butaano obugalo ndi butaano what does that signify obugalo butaano zengalo zino kabonero ka kungulu naye nga kalina ekyomunda kikalaga nti Walumbe ezo zengalo ze okitegedde nga ye malayika eyo banga omwoyo ogwo ezo zengalo ze mu kusima kwabwe okw'ebinnya era ndowooza we yasimbanga ekibatu bw'ati kinnya n'ekirala n'ekigere kye n'ekigere kye ekirala bwe bitu bwe byasinga kakati ono kabaka akozesa langi enjeru n'enzirugavu Walumbe Walumbe akozesa langi enjeru naki n'enzirugavu so ate era Katonda bwe yali atonda yatonda ekitonde ekikazi n'ekiki n'ekisajja ono kabaka Walumbe ye kinene akozesa langi enjeru n'enzirugavu era ne mwannyina wali erinna binene ono ye kinene oli erinna binene bombi bakozesa langi enjeru n'enzirugavu kati luno olubugo tulumanyi nti luba lwa muzimu ekifo kino kiri wansi ew'obukulembeze obw'abalangira aba beswei mulondo ekifo kino kitudde kuyiika eziri mu ttaano kabaka ono wansi yonna naye mu buwangwa bwaffe obw'abaganda atuula mu bika ataano mu bimeka mu bibiri byonna kitegedde kati bw'atuula mu bika ebyo mw'asinziira okuyita abazzukulu abalonde chosen ones okujja mu kifo kino okumuweereza bw'oba oliko obulonde osobola okujja mu kifo kino n'okola ensonga ezisumulula ekika kyo wakitegedde buli muntu alina ekika mwakola ki mwasibuka si nsonga oba ova bugweri oba ovaawo oba ovaawa oba olina ekika kyo mwofuuka bw'obaako akakwate era oba olina okutuuka mu kifo kino n'okola ensonga nga ye bw'aba ayogera naawe kuba kabaka ono ayogera na buli muntu amafumu gano olowooza galinga ameka ssebo galinga bw'ogalaba sisobola kukubuya muwendo gwako naye gatunuye naawe ogalaba obungi bwago How do they get here? Bwenzija nga nze okusinza, do I come with my own oranga sanga? What happens? Abantu abajja mu kifo kino, ogambye bajja balwadde. Naye bajja na birooto, kabaka ayogera nabo ng'ayita mu birooto, dreams, n'okwolesebwa, visions, n'amaloboozi, bwe bityo. Kati bajja bateeketeekeddwa okuleeta ebintu bino nga bayise mu ki? Mu birooto bye bafuna, ziba eri mu ki? Engeri ki gye bajja n'amafumu gano n'ebintu byonna byolabye mu kifo kino
yabiteeka ho kati mukama wange usikuru ze nakalambe osobola okutuuka mu kifo kino naye bw'oba mu mbeera eyo tosobola kukkirizibwa kukola nsonga yonna kuba okutuusa nga omaze okuva mu ki tewali kikolebwa wano nga akikoze amaze kufuna message byonna ebikolebwa mu kifo kino ziba message oba obubaka obuva eri omuki omukulu ono osobola okutuuka mu kifo kino naye bw'oba mu mbeera eyo tosobola kukkirizibwa kukola nsonga yonna kuba okutuusa nga omaze okuva mu ki tewali kikolebwa wano nga akikoze amaze kufuna message byonna ebikolebwa mu kifo kino ziba message oba obubaka obuva eri omuki omukulu ono nkoko enkoko byebimu ku biramu ebiteebwa ziwandise sacrifices abantu zebawa bawaayo n'ebisolo n'ente n'embuzi n'endiga n'enkoko byebimu ku bireetebwa mu kifo kino ng'ebiramu ebiteebwa ebyoki kabaka ono naye asobole okubaako byakola ki yakuwa. Is there a reason why you're wearing red? Ekyambalo kino kati mwenga bwe muli mwambadde bwereere kati nze ayambadde n'enzigumira mu nnono n'obuwangwa era nze asobola okukola omukolo mu kifo kino ne gutuukirira kano ke kakwakkulizo akabajjajjaffe nti okubaako ky'omukolera olina okwambala bwoti abakyala bambala gomesi abaami bambala makanzu naye kanzu eno buli mwoyo oba muli malayika kabaka ono yajja ne malayika nyingi teyajja ekka buli malayika erina kala yaayo oba langi ejawula ku ki ndala kati ono kiwanuka eno gyekutte bagiyita nta eyo ndeku ate ebo enda wali waggulu wali waggulu wali nawo waliwo ndeku naye endeku eri yandawula eriko ensundo buli omu ayina byakozesa ebimwawula kwani ate eyo amayembe nga bwolaba bowa n'abalala abasirikale okikoledde ebbanga lyenkana litya kino ekyo walondebwa ddi okulondebwa omuntu olondebwa nga okyalina mu lubuto ogenda okujja ku nsi obaako obubonero obw'enjawulo obukubeerako gwe ng'otambula mu nsi omuli amaloboozi nga bwe nakugambye omuli okuloota omuli okwolesebwa emyoyo gino gikweraga negyogera naawe mu mbeera ey'enjawulo biki ebitakkirizibwa kukolebwa wano ekifo kino kyo kya bulabe nga bwe mukyaye mulimu ebinya ebiwanvu nga tugenda okubirabako era abantu bwe baba bakituusemu balina okwegendereza abantu waliwo abazze aba accidental abagwamu ne bamenyeka ebitundu byabwe by'emibiri naye ne bavaayo successful ne bakola ki ne bajjanjabibwa ebyokwerinda biyimiridde bitya mu kitundu ebyokwerinda birungi kiyinza okugamba mbadde nkubuuziza mukama butuweebwa omusebo biki ebitakkirizibwa kukolebwa mu kifo kino mu kifo kino ebitakkirizibwa kukolebwamu bwe tuba tuzze wano tuba tuzze kifo bwe kiri ekifo ekyobuwangwa n'ennono ekitegedde abantu tebakkirizibwa kwambala mu ngeri etatuukaganye na nnono na buwangwa nga bwe nagambye okusooka nti bw'oba wako ky'ojja okukola wano oteekwa kwambala kanzu bw'oba oli mwami bw'oba oli mukyalo olina kwambala gomasi atayambadde ebyo takkirizibwa kubaako kyakola kifo kino
kutuka kukola za government mandi ya gade kula kula nye chifo kino mungeriti chifo kino government sobola okuchiamba nge chuo bukumi obumala bwikiri chifo chobu wangu wanenono etaka kwa chitu de nsanji zino uulira ntalo mutaka so government yandibadde ekiwo obukuumi ekibeerawo kubanga kiyamba abantu mu nsinza n'okusumululwa mu bulamu bwabwe bw'omubiri n'ogw'omwoyo.